Abeeno kansubire mbaddeyo bulungi. Mugamba mtabana bamaka muno anti watudde materedde no platform ye yaba 18 na kudda wagulu. Atalina 18 ng'oli wano bwe nkukwatako nkusse kutwala ku poliisi. Ana ndi musanyufu mwebale kujja mwebale kubeerawo mwebale kunjagala mwebale kumbeererawo mwebale kusubscribinga mwebale kulikinga. Banange munyigaako ka notification button yako kanyige oberenga buli wentekayo bwent gwasa kukufuna notification nti Lady Maria your voice maestro ataddeyo video empya. Hello Lady Maria, kansubira oli bulungi. Maze ebbanga nga nkufollowinga nange nina olugero lwange lwenaali agadde ogabanako n'abantu. Munnange nno ndi mwana yakula ne famire nnyingi. Maama wange bayagalana ne taata naye ne batasobola kubeera bonna mu bufumbo. Era abantu wale wasenga wange gye nakulira okuva mu 2002 paka nga mu 2009. Bwe wayitawo ebbanga bantwala mu kyalo olw'ensonga nti ssenga yali mulokole ate nga bali baagala nsoma eddiini. Kyenjagala okusharinga bye bintu by'empise mu bulamu kubanga bibadde bibi nnyo. Simanyi oba nze kabiyitamu oba n'abantu abalala basomozebwa nga nze bwe nali. Naye natuuka ekiseera nendekera awo okwenenya wadde okwesaasira. Maama wange kyekika ky'omuntu ono bano abantu abaagala ennyo nga gye nkomeza ssente. Ffenna tuzaagala naye waliwo abakusingako. Taata wange ne maama wange baakulira ku kyalo kyekimu era buli omu yali akimanyi nti beeyagalako era ne bazaala omwana wadde nze nakulira wassenga. Bwe banzije wassenga okunkomyawo eno ku kyalo ekyo kyennyini natuukira mu bantu bakulu kubanga abaana abasinga baliwo bali bakuze nga sibamanyi nabo tebamanyi. Ate era saabeera maka ga taata wange olw'ensonga stepmother waffe yali tayagalawo omwana gw'atazaala. Mpozi n'ensonga endala maama wange yali wafujjo nnyo kati ekyo nakyo era kyamwongerako okubeera nti yali tajja kunsembezaawo bwe baali babeera era bantwala ewa taata wange omuto. Eno taata wange omuto twakulira ne muganda wange omulala era naye yali mwana wa taata naye nga mama we mulala. Ffe boolaba twakula tusosolebwa, twakula tuboolebwa, twakula tetwambala ffe batayambala ngatto mu famire yonna, twakula ffe abalina sookokeero genda mu nnimiro ate era nga n'akawungeezi bwe tuva ku ssomero era ffe twabanga tulina okugenda tulime tulyoke tudde waka tulye. Ekiseera kyatuuka taata n'afa ne mmanya nti olwange lukomye kuba olaba baali bambonyabonya taata waali naye ate olwo essaawa eno ng'avuddewo okutulugunyizibwa kw'okweyongerera ddala. Taata wamala okufa ebintu ebisinga baabigabana era gye wajjira ssenga mukama bambi teyamuwa abaana nasalawo atutwale nze n'oli muganda wange atandika otulabirira. Embeera teyakyukako twasigala tukola ng'era eri gye twali. Essaawa yatuuka munange n'amalasi ne yafa ye ne bamuweereza e Saudi naye nze ne nkasigalako. Banteeka mu kisolo gye nabeeranga naye nga ne holiday bwetuuka mba saagala kuddayo kulima. Banaye nalima ne ntuuka ekiseera ne mpulira nga kyentuuse. Okimanyi nti baana bannange babanga beetegeka okuddayo ewaka nga nze njagala kudduka ku ssomero nfune gye neekweka. Okimanyi nti abaana batuukanga okuddayo nze nga n'uniform gye nina okwambala nga nzira ewaka eddugala naye nga saagala nga nsaba busabye ennaku zidde emabega tusigale ku ssomero. Ku ssomero kunnabeerako okumala ebbanga naye nze baakoma okunkyalira nga abaana ba taata wange omuto oli baali bakyaliyo. Bwe baavaayo tewali yaddamu kunkyalira okumala emyaka 3. Nzenna mu kusoma wonna saagendako wadde ne pocket money oba ekyokulya kyonna ku ssomero olw'ensonga gye navanga bampanga omutwalo gumu nga nninnyako nusu 9 n'enfissa 1,000 olwo lwe lwabanga pocket money wange era nayitanga mu ttaamu mpola mpola nga binnuma naye nalina essuubi nti tuliba olwo nange maama wange ne manya gy'ali ne mmutumira najja nga nankyalira. Nabeerawo mu eyo embeera lwakuba Katonda yali yanteekako ekisa nalina feva nga okuva ku mukulu w'essomero paka ku mwana asembayo buto ku ssomero bonna banjagala. Ow'ekyokulya ow'ekyokunywa bwe nalwalanga mu sick bay nga bannansi bafaayo bambi essomero lyonna lyandabirira era lyandera okuva mu senior 1 paka bwe namala senior 4. Naye mu senior 3 waliwo holiday mu gye nadda ewaka nensala amagezi nengenda nensaba taata wange omuto anzikirize ngendeko ewa jjajja azaala maama nsabeeko ku namba ya maama ey'essimu era yanzikiriza nengenda ne bampa ennamba ya maama ey'essimu. Bwe natuuka ku ssomero nensalasala amagezi
nenfuna essimu nkubire maama video yali enatera okutuuka nze gwolabanga okuva ebbanga maama bwe yandekera gye yandeka nali simanyi na maama wange bwafaanana nga simulabanga kubanga teyaddako mabega kati video tamu eyo yali egenda tutuuka ne mukubira ne mugamba maama video egenda tutuuka jangu nkyalireko era naye teyali mubi najja bw'atuuka ku ssomero ne bamubuza visitors card nga tagirina kwe kumugamba nti abantu abakkirizibwa okukyalira omwana oyo bali babiri tata w'omuto ne sengaawe bannange nga nekuba mu ofisi ya HM anfukamirira nga mugamba nyambukirize maama ajjandabeko tewali yali ankyalidde bw'abaza okunkyalira mumuleka ajjandabe nabeegayirira negayirira abasikali negayirira abasomesa paka be bankwatirwa ekisa ne bakkiriza ndabe maama ebyo ebiseera amasomero gonna galina etteeka eryo olw'ensonga nti bali bayitiriza okuwa abaana obutwa abagenya bajjanga okukyala ku masomero munnange bakkiriza maama okuyingira neebuga neneejaga ne mulaga mikwano gyange ne mutwala paka mu ddomu mwensula wuuyo n'obuliri bwange mulaze ne tulako ne kuddeeka awo ne bakwano bange ne bamubuuzaako ne batisha bange ne mbayita anti munnange nali tebankyalirangako kale bambi neetala ne metroni namuyita buli muntu yajja ne mulaga maama wange bannange maama bwe yaddayo eka ngenda okuddayo mu holidays ng'olugambo luli ku kyalo nti maama yajja ku ssomero ne mwegaana ne muyita omukozi n'ebirala ebiringa ebyo nakanda kwewozaako abakyala bakulu bampise ku kyalo ne bantuza ne bangamba mwana okola otya ekintu ekifaananawo ekityo ne mbagamba bannange ne mbagamba saakikolako maama namulaba maama nayogera naye maama namulaga mikwano gyange maama yatula ne ku ddeeka yange n'alaba n'abasomesa naye nga wa paka we baŋŋamba ne booneewozaako gw'omwana omuto tosobola kusinga muntu mukulu eyo nno ye yali entandikwa y'obulumi bwe mpise mu bulamu bwange ne maama bwantuusizzaako nze kennyini gwe neeyitira mu bulamu bwange yandeetera okukyayibwa mu kika ewaffe nandeetera okukyayibwa mu kika ewaabwe gy'azaala nkyayiddwa abasajja so omusajja naye abasajja nfiiriddwa abaana wano wendi nakavamu embuto nnya lwa maama wange sibalwise eyo nsomye entobye mu mbeera eyo yonna mu bulumi n'ebigambo bingi kubanga maama teyalekeraawo okwogera bigambo maama buli lwagendanga okudda mu kyalo ng'alina ekigambo kye yakutemyeko ku kyalo kyemuba temwerabira nti ne maama ku kyalo kwe nakulira naye kwe bamuzaala nasoma ne mmala senior 6 nenfuna omulenzi wange nembeera naye ebbanga ate lwalwa nga nfuna lubuto bwe nfuna olubuto ng'era we mubimanyi omusajja eyali anjagala yakyuka bw'akyuka natandika okunkuba n'okuntulugunya kyenava ngamba oba bibaddewo maama ye maama kamukubireko mumutegeeze nti ndi lubuto era nakwata essimu nenkubira maama ne mugamba naye maama nafunye olubuto kyeyasooka okumbuuza kyali nti tata lubuto alwegaanye tolina gy'olutwala saamwanukula n'amala n'aŋŋamba nze munnange ne wange tombalirako olw'ensonga n'omusajja gwe nina bwe nafumbira tamanyi nti nina omwana atuuse okuzaala mwana munna awo ne mmanya nti obudde buzze ku bunnaabo nagumira okuwa kuba nali siina gye nsobola kulagago ge mazima sayidi y'omulenzi bazadde be baali babiraba byonna byakola naye nga bebana abazadde abalina abaana baabwe abatagambwako saayina mikwano giri awo okuggyako omuwala omu gwe nalina sinkana mu WhatsApp group omusajja yantulugunya n'entuuka ekiseera nengezaako okwetta emirundi 3 ngende nsinkana tata wange embeere naye ekyo nakyo kiggwe naye nazukkanga ndi mu ddwaliro nze namalanga ebbanga nga sirabye maama naye maama yankyayisa abantu kuba buli gwe yasanga nga yonna gyamusisinkanye nga ntemaggulako ebigambo byesoogeranga ku muntu oyo kubanga naye kennyini namalanga emyaka nga simulabye mukozi nateera okubajjukiza nti Maria Impressions Plus tukola kadi z'emikolo ez'omulembe kwanjula mbaga graduations corporate parties n'emikolo emirala gyonna nga kadi zaffe zitandikira ku 3,000 eza Uganda okutuuka ku bbeeyi yonna gwe gy'okoowera tusangibwa ku Freedom House Nkuruma Road Suite M663 mukwano gwange oyo gwe nasinkana mu WhatsApp group nalinga ntera omunyumiza ku bye nayitangamu yatuuka ekiseera n'aŋŋamba mukwano olaba ngenda obere ne maama wange tetulina bwe tuyite tuli bulungi n'akatono tuli bubi embeera sinungi naye kyemmanyi ajja kwagala tajja kulabirira era nesitula nengenda nembeera n'omukyalo oyo yanjagala omukyala yandabirira naye natuuka ekiseera n'aŋŋamba owange toyina baakika era namuwa ennamba z'amasimu n'akubira baganda bange omu ku bo yajjayo kuba yabagamba nga omwana ono lwe lubuto lwe olusooka mwalize ne mulaba embeera gy'alimu yatuuka ekiseera n'akubira maama namugamba munange nze nnina omwana wo naye tufuke baluganda tulaba omwana ono ng'asumulukuka bulungi mbadde njagala ojja olabe waabeera olunange gwabeera naye ondabe kuba singa omwana ono afunira obuzibu mu ssanya nja kuddamu ebibuuzo ebingi so nga ate essaawa eno tusobola okumanyagana n'otulaba engeri gye tukwataganamu nkubuulireko Lady Maria
omukyalo oyo teyajja. Oluvannyuma namukubira ne mubuuza maama nakola ki naye, n'aŋŋamba olimala kunneetondera ne ndyoka nkusonyiwa. Nabuuza maama enfunda ki kye namusobya. Maama yagaana okumbulira kye namusobya, n'aŋŋamba ngende mwetondere. Yasaba ssente, olubugo, embuzi, enkoko, n'aŋŋamba bwe sibitwala ebyo ne ngenda ne mwetondera ku kyonna kye nali nakola nze kye nali simanyi. Yansuubiza nti omwana yali wakumpita mu kamwa, era nakwata essimu ne nkubira boyfriend wange nga bwe mba siri naye tuba bulungi, naye bwe musemberera nga tubeera mu kwekuba. Bwe nabimunnyonnyola ebyo ebintu nakwata ssente n'azimpa ne mbigula ebintu ebyo ne mbitwala. Mu mazima ga Katonda nga ndayira ndi muwala musiraamu, sinywa mwenge, sinywa njaga, sina kintu kitamiza, kyonna kye nali nkozesezza mu bulamu bwange sikolanga ku shiriki. Maama yafukamira mu bibbo bye nga mpulira n'amatu gange nga ndaba n'amaaso gange, n'agamba okuva n'olwaleero nsonyiye muwala wange mugjeeko ekikolimo kye nali namuteekako ekyokuba nti tanzaaliranga abazzukulu, era bw'afunanga olubuto lumuyitanga mu kamwa. N'eddogo lyonna lye namukolera omwana wange ono gwe najja mu kyenda ekyange ndinaazizaawo olwaleero. Banaye nawulira nga nennyisa omutima. Nanoonya mu bintu byonna ebyokunsi bye nali nkoze ki kye nakola maama, mu mazima nga sikirabayo. Omukazi oyo saakula naye, sibeerangako naye, sisulangako mu nju naye emu kacyanga tubeera mu nsi. Tambeerangako kumpi nti nina kye namukola. Neebuuza buli kimu ekisoboka ku ki kye nakola maama, amazima kyo kyambula. Kubanga ne maama okundaba nze namwenoonyeza, n'ansisinkana omulundi gumu. Maama n'ansigulako empala n'akasiggo. Ne mpulira nga kyaye nenvayo nenzira e Kampala. Sirina kye namunyega, sina kye namwanukula. Bwe wayitawo ennaku bbiri nakubeera natandika okunsabanga ssente. Naye munnange buli muntu yagambanga maama ye maama, maama ye maama, era buli lwe yasabanga ssente nga nange nsaba boyfriend wange nga tuzimuwa. Twagenda mu maaso buli kaseera yakubanga nga asaba ssente, buli kaseera yakubanga nga asaba ssente paka olunaku lw'okuzaala bwe lwatuuka. Munnange olubuto bwe lutandika okunnuma lwatandika saa 7 gwa kiro, lwali lwa musaayi. Omusaayi navaamu omusaayi mungi nnyo neranziruse emulago. Bwe ntuuka emulago natandika okunteekako amacupa g'omusaayi. Nfe mpewo nfe obunyogovu ne mbasaba bajje ku faani, bajjeko esi, naye nga nabo bagamba n'emulago teriyo faani teriyo esi, naye nga nfu obutiti. Omukyala we baasobola okumufuna ku ssaawa 10. Maama oli bwe yaddamu mukubira omundi ogwokubiri n'amugamba munnange omwana we ali mu mbeera mbi, balina muteeka ku macupa ga musaayi. Yamugamba mulekeraawo okunkubira essimu ezo ez'okumu nabagamba nze omusajja gwe natamanyi nti nina omwana atuuse okuzaala, era tetwaddamu kukubira maama. Oluvannyuma ennyo obudde nga bukedde, ssaawa ziba ziweranga 4 ez'okumakya, maama najja n'ayitawo paka katanda we nali mu ddwaliro. Bwe namulabako nasanyuka ne mugamba maama olubuto nga lunnumye nnyo, buto nga lunnuma. Kyava amwenyamu n'aŋŋamba owulidde omwana bw'aluma, owulidde? Ate ebyo bikyali biwero, tannakuluma kuba n'okumusindika tonnamusindika, ajja kuluma ojja muwulira. Nga bw'omanyi enkola y'emulago, omuntu asayinize ku bipapula wano nga mutuuka gwe babalanga omujjanjabi. Omusawo yajja n'amusanga ng'atudde awo katanda we nali, n'amubuuza ko waleese omwana ono mu ddwaliro nti nedda. Kyava mugamba fuluma. Nayagala ngambe omusawo oyo maama muleke kuba nali ntidde ku kye yankola. Guli omulundi ogwasooka gwe yajja ku ssomero naye neŋŋuma ne ngamba ebbanga lyali lyetoolodde nga nsuubira nti kati wali ayinza okuba oba oli awo yakyukamu. Bannanga ate okugatta ku bizibu ebirala. Ekisabo kinnuma ekireeta omwana. Nagamba musawo nyamba mutire ku maama wange ali awo wabweru. Bo olw'okuba baali balabye Hajjati gwe nali mbadde naye ekiro. Omusawo bwe yagenda kyava agamba mpozi gwe maama wono omuwala ali wano. Hajjati kyava addamu nti ye, n'amugamba akuyita atuusiza okuzaala. Kumbe we yali atudde ne maama wange anzaala naye we yali atudde. Hajjati bw'asituka naye yajja amugoberera, yamugira ku mugongo. Jjukira yamuyita mu biseera nga ndi lubuto n'agaana okujja. Kati bombi baali tebamanyiganye. Bannange ekyo nakyo maama yakigatta ku kiri ekyasooka eky'oku ssomero. N'agamba neera bwe yajja mu ddwaliro mbu namwegaana. Natuuka ekiseera ky'okusindika n'ensindika omwana wange namusindika nga mulamu ng'atunula bw'ati. Omwana yagaana okukaaba ne bakuba omwana yagaana ng'atunula bw'ati nga n'omutima gukuba, yagaana okukaaba. Natuuka ekiseera ne mbagamba mukole kyonna kye mukola, oba mumukuba emirundi emeka mukube paka bavaamu eddoboozi. Omwana yagaana okukaaba. Ekyaddirira kuŋŋamba nti omwana yali afudde. Ng'obwongo wange bukyagattagatta ebigambo omusawo byayogedde, maama wange yakuba akakule akasamaaliriza woodi
n'agamba nze nategedde nti kajja kufa. Nawulira nga neekyaye ne nkwata essimu ne nkubira omulenzi ne mugamba omwana afudde. Nazijja ku ssimu n'ajja ne bazadde be ne banona maiti. Mu kugenda okuzika bagenda n'ajati ne maama. Anti olwo bano bamama bange babiri bo baali bamaze okwetegeera. Bwe batuuka mu kuziika baba bazinga maiti nga maama wange alina w'atudde ali mu kubwatuka afa enseko. Nga bw'awoza nze nakitegedde akakana tekagenda kulama. Bwe bakomawo mu ddwaliro nazaala wange n'ambuuza oli omukyala gwe tugenze naye abaddeko bw'ati ne bw'ati omuyita otya nti maama wange nti ate oli omulala omunene Hajati nti naye maama wange. Kyeva mubuuza kiki waliwo obuzibu n'angamba omukyala oli omulala atali ono omunene Hajati obwedda toli mu kuziika ng'afa nseko. Kiki ennyo ekibadde kimusesa. Kyaba omanya nti omwana wange yali omuzukulu asooka mu agamaka kubanga boyfriend wange yali mutabani waabwe omukulu. Kale ku bo kyali kya bulumi nnyo ate era kya nnaku. Nze nasulayo mu ddwaliro kuba saagenda kuziika. Enkeera mama yali agenda n'angamba sirina transport mpa ku ssente. Nasaba Hajati annyambe ampereko ku mama emitwalo 5 era yazitoola n'azimuwa. Kye saamanya nti ne boyfriend wange naye yali yamusabye ssente era nga musajja wattu yazimuwadde. Nga tuva mu ddwaliro tuddaka ebyo nga biggwa wayitawo wiiki nga boyfriend wange ankubira ngamba yii naye mwana gwe n'otaŋŋambako wadde ka thank you. Namubuuza ate katya mukwano. N'angamba nti mama alina ssente ze yansaba n'enzimuwa. Saabuuza nti zitya eziriwa ddi kubanga nali sikimanyi naye nakkiriza bukkiriza ne nteekawo ekiboozi ne mugamba munange I'm so sorry. Obwongo bulabika buli disturbed. Ono nsonyiwa n'amanya naye ebirowoozo nga olaba embeera bweri ne neekwasiza ku ekyo naye nga ggamba mazima nali sikiguliranga nga nokimanya saakimanyako nti mama yasaba boyfriend wange ssente. Musajja wattu n'amukwatira emitwalo 3 n'agamuwa. Kyenva nkwata essimu n'enkubira mama ne mugamba yi maama nonswaza bwotyo walingambyeko nti nno boyfriend wange yali akuwadde ku ssente ne mwebazaako. N'ambuuza byali bikwatako nga bikwatirako wa. Ne mugamba nedda essaawa nankubidde n'angamba saamwebaza naye nga mazima matuufu n'okukimanya saakola saakimanya. Sigamba nti banali ngenda kujjako ssente naye wali ntegeezeza mama yayogera bingi nnyo nno bingi ddala okuva kweyo essimu wayita wiiki emu. Simanyi kiki kyonna kye yakola alla yansinga okumanya. Nagenda okuddamu okuba kusimya boyfriend wange nga muwala mulala yagirina ne mpulira nga sibikkiriza ne ngamba kanziremu nkube neera bwe nnakuba omulenzi n'agikwata n'angamba nnyabo toddamu kuba kusimya yange nze sobola kubeera na mukazi azaala baana nga bafa nafunye omuwala omulala bannange nawuuma. Omwana atto oyo nno ng'akyawuumye. Nange mundeke mbasiirire wano nze muntu asingira ddala obutayagala part 1 simanya part 2 part 3 era ebiseera ebisinga vidiyo yange mala gikola neggwa ne ndyoka njire ne vidiyo eno gye mulaba ngikoledde ennaku 4 ng'olugitandika bw'eti otulo tunnuma era bwe wegendereza vidiyo eno gyetandikira ojja kuwulira nti nasumagiranga n'enzukka n'enziramu n'enkolayo zenkoze omutwe gunnumye olubuto lunnumye senyiga nankwata buli lunaku mbadde nina ekinnuma paka wenjikowa nenjiteka wali wabbali awo munaye nga ntereera baddiya tugendere wano paati endala ejja kujja wiikendi ejja omuli amaloga ga buli kika ewava n'omusawo omu mama w'omwana oyo gye yagenda n'akubira omwana oyo essimu nga bwe budde mwanguwe muje tukawunzika olwaleero ddoboozi lyo tujja genderaawo kuba senyiga yagaanye okutafonaawo perhaps bwe kanaggwa n'aba bulungi nga n'omutwe wennyini wano we gutandikidde naye nga tukawunzika olwaleero essaawa ziri 12:24 eza katikati olw'essande lwaleero ennaku z'omwezi 28 Julayi omwaka 2024 tutandise bwe tuti okusinziira bwe twakoma ng'omulenzi we amugambye nti ye tayagala kubeera n'abakazi bafiirwa baana bino bye byaddirira nze gwolaba nagwa ku ddalu ne bansibako ne ku miguwa ndi waaba wa mukwano gwange sibamanyi nnyo kiri awo siinawo wakulaga wadde ew'okudda mama wange anfuukidde akayinja mu ngatto nagamba kyonna kye kiri obulamu nina obupambana nakubira jjajja wange mu kyalo ne mugamba jjajja ekibuga kinnemeredde Kampala agaanye njagala kujjayo naye ne ssente zennyini sirina kyava ngamba beera mugumiikiriza ku lwokubiri ngenda kutunda ekikoyi kyange nkuweereze ssente onoonye ku mirimu naye nga ne gwagamba okunoonya emirimu ndi mulwadde jjukira navaamu omusaayi mungi neenyiigidde neekyaye ensi entamye abazadde banyiiza abali embuto banyiiza obwana obuto bunyiiza eyeeyogezayogeza nnyiiza kwegamba buli omu yali annyiiza natuuka n'okugamba Katonda alaba luli mbadde ensaala esswala 5 naye era omwana wange omututte
kati nsalira ki ebyokusala nembivaako. Hajati yantuuza nambeerako nagamba munange oba oliawo Katonda alina kyeyakuwonyeza tomanya luli obadde lubuto nga mwekuba oba oliawo waliwo ekyabadde kigenda otuukawo oguma. Natuuka ekiseera nenkubira maama nemugamba maama nnoonya mulimu. Maama yangamba ekitangaala kikwakire kyenva mubuuza mbadde mu ntaana. Natandika okunoonyanga emirimu naye nga nzirikirayo anti omusayi gwanzigwamu. Navangayo nga nzirise baabo ne banjoolayoola enfunda eziwera okutuusa lwe nafuna omulimu. Saa 12:05 za Kakona West omutwe guwonye tulo tunnuma. Nafuna akalimu mu kaduuka nentandika okukolanga mpola mpola nga naye era nga bwomanyi nti embeera wali yali si nnungi nze nalabiriranga ewaka. Ebiseera ebyo Hajati olaba bwafuna n'olubuto yali muntu mukulu naye ng'afunye olubuto. Kati buli kikumi kye nakolanga nga kigenda waka njoya mpuuta leero njoyeza ku byenda ate leero njoya nnyama bwe tutyo ne tubeerawo mpola mpola. Abawala be nali ngamba nabo batandika okuŋŋamba naye omanyi omuntu oyo alabika kukozesa ye omuyita otya. Nabagamba nga maama wange muto bangamba nga walisasa amagezi ova maama wo muto kuba talina kyogenda kwekolera mu bulamu. Abaana baali tebamanyi gye nvudde wange Hajati newoolaba yayoyanga buli kye yayoyanga nenkigula. Nali mpulira nti nalina ebbanja naye mazima oyo omukyala yambeererawo. Ate bwalwa mba ndi awo nga Hajati aŋŋamba anfunidde omusajja ngenda kufumbirwa nga lwaki tebandetera omusiraamu ewaka. Ndowooza nabo batuuka ekiseera nga bankooye nange omusiraamu ng'ajja nga ngamba njagala kukuwasa nga mubuuza olina abaana nti nedda olina omukyala nti nedda olina emyaka emeka 32. Nakkiriza nengamba oba oliawo yentuuko gyegenda okuntwala munange nga ntegeeza bakulu. Bwe mmala otegeeza abakulu nga bakkiriza kuba omusajja yali agambye ayagala byakwanjula nga batandika okuteekateeka. Kumbe mu meetings ezaatulanga awaka nga bateekateeka waliwo eyawanga maama amawulire. Mba ndi awo olunaku lumu nga nkubira essimu nga ngamba nyabo egyo emikolo tegigenda kubeerawo ne bwe kinaba kinneetaagisa kutunda mpale yange ya munda nja gitunda naye egyo emikolo tegigenda kubeerawo. Kyali kya mangu kubanga we yamala essimu n'agijjako. Kati nga sirina mutina gwe nsobola kakasa kugamba nti maama banna yava kuŋŋamba ebintu bino naye nga yali maama kuba n'eddoboozi lye ndimanyi. Kyenva ngende Hajati ne mugamba Hajati maama nkubidde essimu n'angamba bw'ati ne bw'ati. Nalaba tekimmalidde ekya Hajati nenkuba mu kyalo ne ngamba jjajja azaala maama oyo. Ne mugamba maama nkubidde essimu n'angamba bw'ati ne bw'ati. Kyapa agamba naye bannange omwana oyo. Kyapa ngamba bannange yoyo naye lwaki takwesonyiwa biki byali bingi naye mikolo gyo tegiyimirira. Munnange mba ndi ku kizimbe kimu mu kikuubo omwo nali ngenze naggula sharia ngenda okuwulira ng'omutwe gunnuma. Natuuka ekiseera ne mpulira nga njagala kweyambula engoye zonna nziggyemu nziteekewa. Kyenva nfunamu amagezi agakuba essimu waliwo omukwano gwange ne mukubira essimu ne mugamba munnange ndi wano bwenti ne bwenti zizeggula sharia naye omutwe gunnuma mpulira engoye njagala zijjamu ekintu kingamba engoye zijjemu oyambula osigale bwerere nga bwe wazaali. Yali mukwano gwange yali amanyi embeera yonna gye nzize empitamu mu bulamu bwange buno era bwe namuyita yayanguyirawo nankwata nanteeka ku booda. Ebintu ebimu bye nali nzize okugula simanyi wa gye nabireka engatto nagenda nzikutte mu ngalo booda ng'envuga paka mu lujja ewaka ngenda okuba ngadde engulu nga ndi ku miguwa. Mwana gwe fiiyo omanyi okubeera ku miguwa ng'omubbi nga kyolina ku mubiri kyokka kawale ka munda mpozi n'akaleesu ke bakubiseeko obutaswala mu baana. Yali enze omuwala yali alabika obulungi omuwala yali omugogo omuwala buli muntu gwe yeesimisanga eyakula obulungi nga nsigadde bwereere. Bannombera edduwa bansabira naye nga nkanya babuuza mbadde ki nga bonna buli muntu akaaba bukaabi abali waka bonna okutuusa mwannyinaze omu bwe yaŋŋamba nti ebintu bye baali basindise byali byagala kuggyawo obulamu bwange. Bagamba oyagala kukola mukolo kweraga. Feeyo nkubulira nakubira omusajja essimu ne mugamba omukolo tugusazeemu si kyagwagala tubireke tubiveeko. Omusajja resitora najja ne kitula mu miitingi nze Hajati ne mwannyinaze ne tumwatulira ekyama ekitayogerekeka engeri gy'otuze omusajja agenda okuwasa n'omugamba nti munnange embeera eriwo efaanana bweti ne bweti ne bweti ate ng'omuntu akikola ye maama nakabutuzi yakera ku makya enkya nampa obulamu. Ekyanyamba teyatujajinga yagamba wo nkitegedde n'omuntu gwe tudiringa naye era mumutegedde naye ate era yali musiraamu nnyo era ng'agamba Allah yatugamba okwagala bamaama. Maama ye maama, maama w'omuwanga ekitiibwa, maama w'omuwulirizanga, maama asigala maama. Muli nagamba ono tamanyi gwadiringa naye nakivaako ekyo nenkisonyiwa. Seke yansomera yaŋŋamba omuntu akoze ekintu kino mu lunaku lumu babbiri mugenda mumanya oba oliawo oluusi n'essaawa eyinza obutawera. Mba ndi awo ntudde ku dining nyambadde ddera yange
ng'essimu eno nga ngikwata nti Assalamualaikum nga muddamu nga mbuuza ono egundi nti ye gwani musajja simutegedde bulungi nga ngamba nze imaamu w'omuzikiti gw'Egindi. Brother wange kyava ngamba teeka mu loud era nange essimu ne ngiteeka mu loud. Nangamba nina restaurant, nina omukazi ali wano aziwano agambye mbu omusindikidde amayembe gamutuge gamutu. Ayogera omwama gamaga essimu eyo yali mu loud. Ne mugamba ogambye ki? Nanziramu nti gwe gundi nti ye omuntu bwati ne bati omumanyi nti ye ali wano abadde n'ensawo nga mulimu olubugo mulimu n'ebintu ebiralalala ate ne gyava tumanyiyo waliyo omusawo. N'agamba ze wano ng'asaba amazzi gakunywa. Ne ntuma omwana wange agenda amuleetera amazzi. Agenza okudda musanze agudde eri ng'asambagala ng'ayogera linnya lyo ng'agamba nti omusindikidde ebintu bimutugumbula. Naye ne bw'onookola otya omukolo gwe tegugenda kubeerawo ate era togenda kubifumbirwayo. Kyava mbuuza oli musiraamu ne mugamba ye ndi musiraamu. Nambuuza omukazi ono wamukola ki ng'otya Allah. Ne mugamba sirina kye nali nkoze mukazi oyo nga ntya Allah. Nangamba weesabire nnyo kuba omuntu gw'odiringa naye mulogo ddala. Feeyo n'olwaleero imaamu oyo yafuuka nga taata wange. Ne bwe mba nga mpita mu mbeera nkiri mukubira essimu aŋŋamba maama tobonaabona weetuli munnange olwo ntereddemukko nga maama abuuza maama Hajat nti tugenda kukola tutya. Omusajja kyava ddamu n'agamba omukolo gwo gugenda kubeerawo era tugenda gukola oba yeeyambula oba atukunamira omukolo tugenda kugukola. Omukolo gwange gwaliwo mu Novemba, ogwalema gwali gwa Desemba nga 10 ogwange gwaliwo weeks 2 emabega. Abantu banyumyanga ku bubi obuli mu kukola emikolo nze nga sibumanyi. Abantu banyumyanga ku nkuba etonnya ku mikolo netwala ne tenti nga sigirabangako. Fiyo ku mukolo gwange enkuba yatonnya netwala tenti ng'omuko ne banne bakayingira bwe bati mu nju asembayo ayingidde aggwereddeyo obudde ne buziba ekiro ky'enkuba ne kikwata enkuba n'esumuluku. Enkuba yatonnya ng'erimu omuzira ng'erimu kibuyaga naye ate nno ng'etonnyaku gadumire awo wokka we twali tuli mwete ekitundu wokka enkuba we yatonnya. Bange kyava bagamba muzingeeko emmere oba tulidde ba tetulidde guno omukolo gugenda kuggwa ate mu bulungi. Ne bazingako enkoko y'abako n'empombo simanya na biki byonna ne babizingako ne babijjamu mu ddiiro edduwa n'etandika okwajja n'akabaani. Balomba edduwa ne balomba edduwa era muga Katonda nze ndabye Katonda nyinza okuba simulabangako nga ye ne ndabye Katonda ng'akolera mu bantu kuba mpola obudde bwatandika okugenda nga bukubaakuba. Era abako bafuluma ebweru ne batula mu butebe nga tewali tent. Nange ne mbagamba kanyambale sapato enkono mistake eri wabbali ng'egye nali akawanvu kyali kizibu omuntu okumanya nga ate gomesi mpanvu wansi nti nali sambadde nga munnange ng'omukolo gugenda mu maaso nga bakola byonna bye balina okukola ng'omukolo guggwa nga nzira Kampala nga ntuula nga nkwaza ddya mu January nga nkiika ewamusoko naddamu okuvaayo ewamusoko emyezi 6 n'omusobyo nga ndi wamusoko. Leero nkaliza enkya nenziramu omwami lwali ewaka siviiramu ddala omwami lwasuze safaali sibeera natuuka ekiseera n'enkuba ewaka nimbagamba bannange enfa emyezi 6 bwe nakiika ewamusoko kuva mu January sivangayo paka n'olwaleero ne bangamba jangu tukuwe ku ddagala ne bampa simanyanga mukaliza anywa simanya kunaaba erina okusaidiya Nazaala nga naye ampeereza lulwe mwana omuwala oyo omuto alabika babadde nga ku family nga amazima nze okuva lwe Nazaala nali siddanga ku family n'ebintu ebyenyamwezi ebyo nze nali nabyesonyiwanga n'obbikowa nabikoowa naye nga ku myaka emeka gye nalina egyo egyali gyetamwa embeera eyo ng'ate omukyala yenna bw'oba ofumbiddwa amanyi nti mulina okukomekerera ng'olugendo olwo olw'ennyamwezi mulutambudde n'owebubwo. Abalungi abaagalwa abeeno kansubire mbaddeyo bulungi. Time check saa 6:48 ez'amakya g'olwaleero nga 29 July omwaka 2024. Tugenda maaso n'olugero lw'omwana omuwala alina maama we omukyala omuzibu ennyo kakube nga yali yeetamwa buli kimu kakubire okulinnya ku lugendo olugenda ennyamwezi naye ng'ate ab'ebweru bakina Nazaala bamulaba bamulumirizanga bw'alabika okuba nti ajjamu embuto oba sinakindi nga yali ali ku family planning naye yeewozangako buli kasi agamba nti mba nkyali awo nga jjajja nkubira essimu nga maama waazize keesi agenda gikwata
batagitwala jokere masanganzira kubanga temwamuyita ku mukolo ne mugamba bannange jjajja ani atayita maama twayita maama natukakasa nti ebintu tebigenda kubeera abalina okukkiriza twabeerawo era omukolo gwabeerawo ne tugubeerako nagamba jjajja kasa bujulizi we buli nti maama twamuyita ate era maama ne keesi ye era yajja bw'aba tagitutte okusalawo kuli gyali nina sisita wange bwe tugatta maama naye sisita wange oyo naye maama byamuyisiza mbiyitirivu obungi lwakuba ye mukama yamuyamba aloota ebinaabeerawo talinga nze okusinziira nti sisita wange oyo yabeera n'olubuto okumala omwaka gumu n'emyezi 3 omwaka ogwali guyise emabega yangamba omanyi weewummuze maama sina kintu kyannumanga ng'abantu abandabanga nga ntudde mu kawundo yange ne banneegombesa ne bagamba bannange omuwala oyo naye nga nkulu bannange ku nsi kuno omuntu akusibire wa musoke abakuloze nnyo gye nalinga nkolera buli omu yali anneesimisa buli omu nga bagamba omwana omuwala omulungi oyo ow'empisa ow'eggonjebwa omwana omuwala atagwa kakaaya naye bannange weewuube mu kinaabiro oyo vaayo weerongoose bannange amenya buli obulamu kakubeera okuseka kakubeera okukolola munange lwali olwo nga bazandetera akaana kangamba munange engeri gye webbowa wakoberawo wekka kankuletedde akaana ka mwannyinaze okalere obeerenga nako kakutwaliriza obu saali mbi nange obwamu nali sibwagala ate nga njagala nnyo abaana kyenva nsanyuka munange nga mbeera na muntu wange nga nkuuma muntu wange tubeerawo kaawe ennaku ziba teziri busanga erinnyo limukwata enyo eri muluma muno mwe nina emikwano gyafuuka bannyinaze abangi okwaliko omudentist nga mukubira nga mugani naye akaana kange kalwadde erinnyo enkya mbadde njagala kaleeta bakaggyemu erinnyo agamba tewali buzibu omwami olwadda nga mugamba kawungezi omwana ono nno erinnyo limuluma lizimbye n'okuzimba naye ngenda mutwala mudwere bamuggyemu erinnyo ebirala tunaabiraba nti tewali buzibu era nga nkwata mwana nga mutwala nga muggyamu linnyo nga mumuzza bwe tudda tubeera awawa kati waliwo omugenyi eyajja okukyala nga atuuka alaba akaana kamanyi bw'akalaba nga kabuuzaako amala okabuuza nga mbuuza n'omwana omumanyi waani nga nange muddiza ekibuuzo nti gwe omumanyi kyava ngamba ye mumanyi oyo mwana wa gundi olaba bwakubawo erinnya lyabaze konze wange nti mwana wa gundi bulijjo tokimanyi nti alina abaana 7 nga nnubaza alina abaana 7 nga kuliko n'abalongo gwafa baddiya gwafa maama teyalayira nti sijja bufumbamu amazima bwe nali sijja bufumbamu mba ndi awo ng'akomyewo omukulu ekawungeezi nga mugamba nsanyusa okulaba Ssaalongo ate erinnya munaye walijjewa nti nalitegedde naye kwata omwana oyo omuzeeyi waabwe we neerabidde bagamba maama w'omwana oyo yakizuula nti omwana we kitaabo teyamutwala gye yamulimbye ewa jjajja we yamuleeta wange omukazi yankubira essimu n'avuma naye nga nze gwavuma mukazi wa Katonda sikimanyanga nako nti n'omusajja yalina omukazi omulala olw'ensonga nze namubuuza nanga ati yalina mukazi mulala ate nga n'okuba bandabira mulabire twali tutandika na butandisi okwetegeera kira nti ebbanga lyali terinaba nagenda liri awo nga tetunnaweza na mwaka munnange okumanya ng'ebizibu tebimanya nnyumba mbi omwana bamuzzaayo ewaabwe teyayogera nti yalina ekiwundu baali bamukudde erinnya ng'ekiwundu tekivunda omukazi nga taddamu nga tankubira nga tansusa buto mbonye munnange ekiseera kyatuuka omukazi nanteekako bambega ng'emmotoka yange bagirondera okufa obufi bangoberera buli wenzira banzibba engatto ku mulyango bankubira amasimu ne banvuma okufaako obufi netuuka ekiseera bannaye nga ne bwe ŋŋambako Ssaalongo talina kyabifaako wadde tusalo nagamba bannange oba nnyo weewaawo nagamba agenda kuwasa ne mugamba wasa ngenda okulaba guli gutyo kwe kusalawo nfune ekyokukola nga ngenda waliwo kimoola awo kyali kyakagulawo nga nfunako mudaala nga ntandika kuteekawo fruits namusaba sente za capital n'azinnyima nengenda wali abawola ssente tekayendaga mu tebakuwolayo obusente nga nfuna bu capital nga nsobola fruits nga nziteekaawo kati nno omwami yajja mu nju n'asibamu ebintu bye n'abitwala nakubira landlord n'amugamba enju ngivuddemu agirimu agisasule ne bintokota ebyenda kubanga ne ssente nali sisirina nga nange nva mu nnyumba ye nga ngenda afuna akazigo kange nga ntandika kwebeerera eyo akazigo nno konkasasula ntya nali ndi ku mudaala gwange awo ntudde nga wajja omusajja yali avuga progress mpya nga mbise tunulanga muntu kyava ngamba nnyabo nkusiimye nkwegombya ne muganze ndi wabizibu ononsobola obeerawa nensirika saamunyega obeerawa kyeva nevamu ne muwulira byonna ebizibu byange bye nali nninawo mu obudde sina nnyumba sina wakusula biki nze omusajja yansudde mu nju ebisidde kyava ngamba genda onoonye nnyo ngenda gisasula nanteera kakadde ku ssimu mmwe nawulira nga mpuuzemuko era nagenda nensasulirawo omuzigo mu bwangu ddala nenkubira wa boda wange ne mugamba jangu ono n'ebisumuluzo ogende ewange ajjemu ebintu bye nali mugambye kujjamu agenda otuukayo nga nazaala wange n'omwami be baasoosewo ne bajjamu ekitanda n'entebe
nga bandekeddewo TV na mufaliso. Nagamba batwale byonna bye baagala kubanga bannaye nabo banvuma nabo ne bakatagga. Bannangiranga okugyamu embuto buli lunaku. Ate waliwo n'olunaku lumu lwe bankwata ne bantwala mu ddwaliro. Omukyala nankebera n'alyoka annumiriza bwe najjemu olubuto nankolako procedure y'okunjoza munda. Bannange okwoza munda kuluma singa n'empiso z'ebisa. Awo omusaayi ne gusirikiriramu kondooza nga wiiki bwe gwaddamu ate gwadda bubi nnyo. Ne mbabulire okuva lwe nava mu obwo obufumbo nakyaluka ewa musoke. Kale enkiiko zange tezaddamu kubeera kye kimu nga bwe zaali luli nga sinaba kutandika kulwala. Mbeereeyo naye ate era tezifaanana nga bwe zaali n'ebyo ebiseera bye baali bansibidde ewa musoke. Kati munnange tuveeyo tudde eno gye nalizize mu kazigo. Baani awo ate nga nfuna haja omulala. Munnange kampeyini tezaatuukiranga ngamba bebi omanyi by'obululu bino bibeeramu amasasi ate simanya biki tufulumeko. Tanjiye mu passport nali sina na passport. Mangu ago nga nteekamu na katiketi. Ate kulwawo nga tuuto ku nnyonyi yemba ndi mu hoteri. Omutima ne gunnuma ne ngaba naye maama wange yandiridde ku ssente yange. Nga nkwata simu nga mukubira mbuusaako naye maama oli oti nga ngamba era olaba wonkubiridde munnange ndiye n'ebimbe binnuma era nina omusawo eno gye ndi yaŋŋambye neetaaga emitwalo 5 azijeko ekimbe ekinnuma. Munnange n'obusiru buno nabwo si bulungi. Munnange nga nkwata kakadde yankamusindikira nga nkamuteera ku ssimu bwepo kalamba. Mpozi kye neerabiddemu kunyumya nti mwe nali mu bufumbo eyo owa X1 yakola kyonna ekisoboka okulanga ngattaganya ne maama. Ne maama yatekanga embeera eraga nti bw'oba amulaga abantu balala nange ewange oli muleeta lulala. Kati ate ng'ateekawo obukwakulizo omungulire kino omungatte kino njagala olugoye njagala kino njagala. Ate X1 engeri gye yali musiraamu yagambanga nze ndi musiraamu ebyo sijja bikola. By'atayinanga kukola teyabikola naye yagezangako nga waasobola okulanga atugattaganya. Maama n'alemesa embeera. Waliwo ne we yatukako ekisa n'agamba njagala nkuvuge tutwale wa maamawo musobole okuddamu mwogere. Ndowooza ebbanga eryo n'eryali lyetoolodde ebyadda wenviirako okufuna akakatima kagamba nti naye kamukubireko anti munnange maama ye maama. Ate ng'era twamala ne tugendayo ewa maama. We tuva okutabuka kwolwo olunaku tutabuke bubi nnyo. Oyo sisita wange muto wange yali amanyiyo ewa maama gy'abeera era twagenda naye. Ne tutuuka nze nagezaako okwewala ebintu ebyo yali afumba. Efumba ennyama ne mugamba sirya nnyama nzinaku zino ennyama nagivaako nadda ku byennyanja tutunda ne mbugaana kuba nali manyi omuntu gwe ndiringa naye era yambuuzaako bawo walirudda ne mugamba nti tasobodde kujja. Aha naye era we nadda waka lulwo lwasimbukako olutalo olwatuleetera okwawukana nze ne baze. Olunaku lwempereza maama ssente endamu wakakadde olwo lwennyini e Kampala. Haji yali yangulira Karomeo kali kalabika bulungi nga kapya. Olaba omwana wa washing bay wakapakula n'akatwala n'agenda akakupa mwala kwolwo lwennyini konna ne kaasamawe. Kati wayitawo akaseera maama n'ankubira essimu. Nina omuntu aŋŋambye nti omwana we bw'aba alwawo okuwa ssente ayinza okuba bw'akuwa ssente afuna ebizibu. Bw'alikubidde ku muwala we n'omubuuza we yali afunye ku kizibu kyonna kyava mbuuza wamba wali ofunye ku kizibu kyonna bw'ompa ssente. Obwongo bwange bwazukuka mangu ne mugamba nedda nze sifunanga ku kizibu kyonna ko ye naye ng'ate ssaawa 3 emabega bali bakankubira nti akamotoka kaweddewo. Mpise mu bintu bingi maama wange yankoze ebintu bingi ebimu mbibuuse n'obbibuuka. Maama yanziba ssente zange ne ntuuka okudda e Kampala nga ndi ku 0 sina yadde 10 n'ensiraana. Bannange maama yajja olunaku lumu n'aŋŋamba alina gy'ayagala okuntwala bannazeeko ekisiraani kye yanteeka. Naso n'atwala ku musawo eyo bansaba n'emitwalo 5 nageewola na bwewozi ne tuzitwala ne tugenda eyo. Omusawo n'aŋŋamba naye gw'oli ddebe. Ono yennyini omukazi yagamba tukusindikira ebintu ebyakujja e Bulaya si gwe abadde ebweru nti ye yenze. Ate y'omu n'akugamba nti agenda kuvumula nti ye. Omusawo n'aŋŋamba ekyo tekijja kusoboka kubanga yatuma ffe ate ffe ebintu byaffe tetunnabijjayo kati ye agenda kusonyiwa atya. Ne baŋŋamba ye mba njagala bandeke ntwale olugoye olweru omubisi gw'enjuki embuzi n'ebintu ebirala ebyali awo ne bannange nakaaba. Ovanga kusaba omwotuula liri essabo ggazi mutuula nga bali mu church buli omu bakulagula ensi yonna ewulira buli omu nawulira maama wange kye yankola. Nakaaba nempuliranga ebisaba binnuma nempuliranga kamunguluza azzemu nankwata. Maama yaswala nandeka mu ssabo liri essabo liringa church
bakulagula buli omu ng'awulira. Bannaye natuuka ekiseera nga mpulira nyigirizibwa nga nkooye okubundabunda nkooye okubona naye ng'omuntu anyigiriza era ntulugunya ali omu omuntu gwe baasalako ekyenda kale ne we yalibadde muganda wange naali kitegedde ne we yalibadde muliraano naali kitegedde ne we yalibadde mukwano gwange naye Maama eyampa obulamu eyandeta ku nsi eyanneetika emyezi 9 omukazi andabize ennaku oyo nga tweyongera maaso agamba nti bannange simanyi bwogenda tuusa bubaka bwange buno baŋŋambire nti oyo yenna ali gy'ali ng'ali mu kunyigirizibwa naddala nga nyigirizibwa olwa famire bagumiikirize babeere n'okukkiriza Katonda teyeerabira ate asasula obulamu bwonna bw'oyiseemu n'abukunaazaako bwenkera ku makyo leero ne nkugamba nti ndi mu nsi ndimu emu ku nsi z'omumyulo ndi mu bulamu obulungi ndi mu bulamu obweyakasa embeera yange yatereera neesala ku Maama WhatsApp numbers nina mpya enamba z'essimu kwenjogerera nina ndala Maama teyamanyako nakati takimanyi nti nava mu Uganda era akyasuubira nti ndi mu Uganda omwo wembonaabonera naye Maama takoowanga kukola bintu ebyo bya ddogo bwe nkunyumiza nti omuwala eyandeeta n'ebweru namusanga somewhere ku street z'eka nga nina ekindazi kyange ne kasoda ka mirinda mu nsawo nga nkutte obugatto wange mu ngalo nali ntambula nantomera naŋŋamba nnyabo gye baliko nyamba ompeeyo omutwalo nina kyendaga ne sina transport nambuuliramu ebyali bimusumbuye ebyali bimuguddeko ku ssaawa eyo nalina omutwalo gumu gwa 552 ne mugamba sente zino ziraba ze nina mu bulamu naye nakwatako 50 n'enzimuwa ne muwa n'ekindazi ne kasoda ne mugamba tubula oli n'okunyonywe kuba tebyo ebiseera nze nali mbeerawo oli mukwano gwange ne tuteŋŋana naye ssaawa eno bwe nkugamba nti teyanneerabira yeyandeta nantuuse no gyendi olw'akaseera kakatono ke twayitamu obwo obudde nange enkozi kyonna ekisoboka okujjukira n'okubeererawo buli muntu yenna eyandaga omukwano eyannunda eyandera buli muntu kubanga nze ensi yenkuzizza nkoze buli kyensobola okulanga mbabeererawo nga nabo bwe bambeererawo ku kitono kyenfuna njagala nabo bamanye nti mbaagala nga nabo bwe banjagala bannange mwenna abali eyo oba oli mulenzi oba oli muwala ng'onyigirizibwa beera n'okukkiriza nti kijja kuggwa tewali kitaggwa biggwanga amaziga gonna gookaabye otuuka ekiseera Mukama nagakusangula nze nga nayita mu bulumi nga nakaaba buli kintu kirina essaawa yaakyo naawe ojja kutuuka ekiseera Mukama akusumulule beera n'okukkiriza toggwamu maanyi Maama ye amazima namwesonyiira ddala completely nfunye counseling nfunye guidance mu bantu ab'enjawulo ba counselors ba therapists kugatta ne bamasheya ab'enjawulo abanyambye okubeera nga ebintu ebyo bikendeera kuba kati essaawa eno Maama ye gy'ali agamba musindikira ebintu ne bimutuga naye nga mu mazima amatuufu sina kye nali mukozi one of the shays yampa edduwa gye nsaba nti ne bw'anannoonyerezangako atya kubanga Maama ye takowanko kunoonyereza ajja kumanyanga bituufu biki ebinkwatako kati ali awo bwe tumutambuliza nga nange bwe ntambuza obulamu mpola mpola currently ndi mukyala mufumbo nakafuna embuto 3 oli omwana gwe nazaala yafa n'embuto 2 ezakavaamu eno mu bufumbo obupya bwe ndimu nno n'omwami wange naye ndi positive era ndi hopeful nti omwana naye nja kumufuna Mukama ajja kumumpa abatise omwana abaana ajja kubampa mpulira nga omutima gwange kati guli positive mpulira nga nina okukkiriza nti ngenda kufuna omwana ate mmulere ate akule naye munnange byebyo ebyange mbuusa ebisinga ebimu mbireseeyo kubanga olugero lwange luwanvu nnyo bwe tuba twalutandise kulutula tululime tulumaleyo ez'obutavaawo otherwise bambi webale nnyo stories zo zinyumira nziwa obudde n'entula n'enkuwuliriza mpozi n'ekisembayo bakimanye nti si buli muntu nti agenda okwagala agenda kubeera wa famire we bawa musaayi go abafamire be baba bakuyisizzawo bubi Katonda ayinza okuyisiza omukisa mu muntu omulala ate n'akwagala nze abantu b'ebweru banjagadde abantu besimanyi bambeereddewo obulamu bwange bwonna n'essaawa eno webale nnyo beera bulungi mwe baana mmwe mwebale kujja ku YouTube eno platform wano wo kasitola ba 18+ eba tegenda featuringa ku TikTok eyo yeba yakubeeranga wano ku YouTube kubanga nagenza okulaba nga nzirinnyamu nnyo ate mu kuzirinnyamu ennyo mbaleetera okubawa content nga mutono ate nga tusobola okukireka kino ne tukikwasaganiza eno n'eri nayo ne wabeerayo content waayo emboozi zokka ez'abantu abakulu
zo zigenda beeranga wano. Ebiteeso ebyokuteesaako ebyokunyumyako akina olina ebyakwako nga mugenze ku lusozi Nyamwezi oli wa ddembe okubireeta mu inbox tujja benyumizanko wano ku YouTube byo tebijja genanga ku TikTok naye nga muli mutya. Mbagala nnyo nnyo mwebale kwekumira ku mukutu mwebale kuweerako mwebale kunjagala mwebale kulikinga mwebale kusubscribinga commenting sharing byonna mubikozi baana mwezi sina kyembogerako mbagala nnyo. Norecho downloading right now app essaawa eno nsigadde ndi Lady Maria your voice maestro mbagala nnyo mubeere bulungi bye.